Pasta Bwire Patrick yasangidwa ku polisi matuga yega nyibongirwa konti ya sadda ku mwana getu de nachiri jabula na gamanti ebyo babiyogeza fitina jino hidi omwana nokufa ngabuta kula katali ku mfulukuta abengana zinaba kwa somula bo ne basanga teguli mu limi ne chiwundo ekitende ku mutwe wabula ngatana bakogera kunde bukede TV asu kufuka mira nasabira obona omogera kunatanika okutula engeli basade bo mwana ibamukwasa mo. I'm here because you decided this to happen unto me. You decided me to set these tests. Father, use your servant as you used all your servants. You are the one who gave me this work. Father, reveal the truth to your children. Asamba ze yuko tatawo mwana sente okusirikira kyama nategeze nti zompala z'abazadde abo mwana tino mulambo yakupa wa teguli ko kiwundo sitani ne bwankayanira ze sirifuka muwerezaho ze mpereza katonda omusayi Yesu Kristo bwe yiwa ku musala gwe Golokosa gumala sikyetaga kuyiwa musayi gw'abantu oba okusaddaka ekintu kyonna ng'onfuna amaanyi kino kitandudde basadde b'omwana okuli anti pasita ono yeegana nti yasaddaka omwana waabwe era basabidde poliisi ematuga mu n'ab'obuyinza bayingire mu nsonga ezo era tuliisa ku kigambo tuwetuke naye neewuliriza nnyo okulaba balaze nga yasaddaasa omwana nti ekiwundu kikyo kiri ku mutwe yagwa ku jjinja ne mubikula ng'ekiwundu kiri ku mutwe nga kyetoloovu nagamba ate kino ekiwundu ate kino ekiwundu yaleeta omufu yamukwasa kitaawe era n'amuwerako ebiragiro tobikira bantu toyita baliraanwa tobuulira poliisi wabula sibiramu omufu mu nnyumba dduka ekawanda oyite bagandawo ne bannyuko. Mbokede TV wetuze kusumiria samu igami mulio. E maganjwe sanze abaisi. Bale mkunyo uramu na wikabadi wa subira mo. Okuiti ya mdeli soka. Bikuzi vya sinia yukuna. Hivyo mwaka guno. Mji abadi nenga ale taka nilukula kusumiru. Natu kusa. Sumbusa. Miembe. Mapera. Dara wachiba anga chitufu. Tukubiriza awobo na. Abeli mbika mchevatari. Bachusemu. Ibu ebiri dunga n'abatuuze bakamaliriza okukola effujjo okukanisa pasita be baagikumyeko omuliro bano bagasseeko n'okuba abagoberezi be ne baboogoloza olw'ekuba ne mukuttumana ono nga butakulasiga taliko nfu mutonto olunaku olw'eggulo. Godfrey Katongole, yakusakidde Green Rock TV.